Eyo nvuddeyo. Ebiri mu kisaawe ky'abakwasi b'enguzi Balamu Balamu azuuliddwa nga y'asinga okulya enguzi ate kati mu East Africa ateesa n'aba disitulikiti gundi gy'aba alaze ne bateesa bye bagenda okukola byagenda obubakolako okulaga bakama be nti akola ate n'emizindaalo gye gye gikola buli gy'alaga buli lunaku emizindaalo gye gisasulwa 4,000,000 buli wayimirira bw'ati olunaku 4,000,000 emizindaalo gye ne tenti ze 4,000,000 okuva mu ggwanika ly'eggwanga eriweebwa emizindaalo gye so tali mu kukwata bali ba nguzi ali mu kukola. Balamu kyenva nkuwagira kuba pulomoota. Balamu obwa pulomoota olw'okuba ye pulomoota ne politikisi we pulomoota. Kale Balamu obugalo weekolera omusimbi tetulina kye tukugamba. Muwada Nkunnyingi afulumizza ekipapula kibakuntumye nga chairman wa Kosase alaba ku Wangadya mumutwalire teweerabira Wangadya yagoba mukama wa wa Muwada Nkunnyingi mu lukiiko kati ate Nkunnyingi ayise bannange sayiko bwekuyitako girinda amadda naye bwedda esobola okudda obubi kati Muwada ayisiza ekipapula kibakuntumye kubanga Kosase eri ku mutendera gwa kkooti ayagala omukyala gwe bayita Wangadya amwetaaga essaawa yonna awatali kwebuzaabuza. Katumba Wamala yawummudde amagye omukolo ogusembayo gujja ne yeebaza Mukama olw'okumuwummuza amagye. Bingi bye baamwogeddeko ne bamuteekako obwebindu naye Katumba Wamala leka nkubuulire amazima byonna bye baakugambye si bituufu mpaka ng'okoze ebintu bibiri. Wali omu ku bo ng'obimanyi oba nga tobadde jeno obadde kidomola nga bakulu eh? Obadde guntuntu ng'okola by'otamanyi nga bakwettisa by'otamanyi ku bibiri otubuulirako kimu. Okimanyi nti ggwe omu ku baakomandinga olutalo lw'eggulu? Okimanyi ggwe omu ku baakomandinga olutalo lwa Kony? Okimanyi mwasala Abakyoli mu bintu eby'ekisiru nga mmwe Kony? Wakimanyako nti Museveni ye Kony oba, oba tewakimanya? Ebyo olimala kubitubuulira, tuwandiikire akatabo waakiri okatereke. Ebyo abasosodooti bye bazze ne bakulimbalimba ne bakwogerako eby'obwannaggwano. Mpozi nga Mukama yakututerekera nga ggwe ekitundu ekyafikkawo otubuulira amazima nga tonnatubuulira mazima wali army commander ne bakuba abantu b'e Kasese ne babasaanyaawo n'ogamba ggwe tewamanya obeera army commander ki obeera geno ki army commander ne batirimbula abantu nga tomanyi. Ku bibiri kuliko kimu, oli musiru tolina magezi oba oli omu ku bo nga watulyamu olukwe. Oli mutuuze w'e Mukono, Kanatta mutuuze w'e Mukono, bawamba Kanatta n'abula ng'oli mu byakwerinda, oli mu gavumenti, mutuuze munno e Mukono gwe bayita Kanatta aliwa. Nze okay, Uganda yonna eyinza okunnema ne mbeera mu gavumenti nga ndi mwana nzaalwa y'e Buwama ne bawamba omuntu e Buwama nga ndi genero, ndi army commander, nabeerako army commander, nabeerako saabapoliisi, ndi minisita mu gavumenti, acting minister, active minister, not acting, active. Ne bawamba omuntu e Buwama ne neebaka. Ow'e Fort sifuddeeyo oba ow'eggulu asobola okunnema naye Buwama naabula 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 ne ndya emmere ne neebaka ne wayita olunaku, ewiiki, omwezi, omwaka, emyaka ng'omutuuze w'e Buwama yabula nga ndi mu gavumenti ndekulira. Weewaawo ndekulira ne ŋŋamba ekindekulizza omutuuze w'e Buwama yabula. Bwe mba sisobola kukuuma b'e Buwama ate naakuuma ntya eggwanga Uganda? Nabakakasa ntya nti ab'e Fort mbalaba, ab'ekisolo mbalaba temufaayo ng'ow'e Buwama yabula? Bwe ndizayininga ku lw'ow'e Buwama n'ow'e Fort ajja kukkiriza nti oyo abadde musajja mmekete. Tu wenyumiriza by'okoze ng'okoze simanyi mbunno okoze mbunno okoze bulungi enguudo zaffe oziraba bw'ozikoze. Katumba Wamala, bakulimba. Ebyo ebisajja ebisosodoti bijjawo ne birya amagi, ne birya emberenge, ne binywa caayi, ne binywa amata, ne binywa bongo, ne bitukubira omukka. Byonna bye bakugambye bya kisiru. Tewaliwo yakugambye mazima, tewaliwo yakugambye mazima. Katumba Wamala, osooka kutubuulira bibadde bikolebwa nga tomanyi, toli jeno. Bibadde bikolebwa nga tomanyi. Bw'oba ddala kituufu tomanyi, don't celebrate. Toli jeno, toli jeno. Kadaama ayimirira atya mu kiyumba n'atutaasa? Kadaama n'ayimirira mu kiyumba n'atutaasa ku Museveni nga gwe decorated jeno oli awo sinika binnyo. Byonna bye bakugambye bya bulimba, era omusaayi gw'abantu abo guli ku mutwe gwo. Gwe watandiikiririzaako ekintu ky'okutta poliisi ne mugireetamu ab'amagye, poliisi ne mugyonoona. Osooka kutubuulira ekyo ekintu. Ekyo ekintu nkibuuza Besigye, Mugisha Muntu, Katumba Wamala, mbadde nkibuuza ne Tumukunde eyali azze mbu opposition. Bw'oba wakola ne Museveni, naddala ng'oli mu magye, mmwe mwenna mwali b'amagye bana, mumala kutubuulira olugero lwa Kony lwali lutya? Ani yasala Abakyoli? Katumba Wamala, wali komanda ne batta n'omukazi. Waliwo omukazi gwe battira mu nkambi y'amagye, simanyi ne bamurepinga, ne bamutematema, simanyi ne bamukola biki, nga gwe in charge owa Northern Uganda. Omuntu yenna okuva mu magye ga Museveni ajja atuyingire mu opposition, osooka kutubuulira ani yali Kony. Katumba Wamala, mwatta baganda bammwe ab'engulu. Katumba Wamala, mwatta Abakyoli. Teriyo Kony. Katumba Wamala, mwatta abaana b'abantu. Teriyo Kony. Era ekyo kyekibafugisiza emyaka makumi ameka? Juza abaana nga beerwanako n'ogamba people power, people power. Kakati ozze tokyali jjeno, tolaba nga emundu yakulemwa. Kati ogenda tegeera KDF yaani. Tolaba nga bali bakuba minsi? KDF egenda kukubuza emirembe. Teekawo abiri. KDF ogimanyi ani? Era Katonda kyeyava akusasula. Okiwulira, abaana b'abantu bemwatta, obulumi obwo bukubeereko ne mukazi wo n'abantu b'obulumi bwa bulenda. Abakyoli bwe bawulira ku baana baabwe bemwasala. Katumba Wamala, ani Kony? Bw'oba ddala tewakimanya nti Museveni ye Kony, oli musiru, tolina magezi. Omanyi mugenda ne mupangapanga ebyo ebigundigundi, ebyo ebikyaki kyaki, ebyo ebisimanyi ebyo ebi kanisa kanisa ne bikulimbalimba ne bateekamu amaganduula, abasiraamu ne bayirimula yirimu. Buli side eriko abasiru, buli side eriko bannaze kulya ne bakubuulira ebyekisiru ne bakupikapika. Era jeno awummudde, talina zinziro, talina ŋoŋoŋoŋo, talina ŋoŋoŋo. Bakulimba. Ani yali Kony? Kati uniform ogigyemu, you are welcome. Besigye alimala kutubuulira ani yali Kony. Mugisha Muntu, Mugisha Muntu, gwe wali army commander ne mubeera eggulu eyo, ani yali Kony? Ani yafumba abantu mu sefulya? Weewaawo, bajje abacommanders abacommandinga ebigundi ebyo mbimanyi. Yayali battalion 07 ne battalion 0 what, byonna nabibawa ne mu notisi zange mbirina, n'abaalimu we bali, ekibinja ekyasala, ekyafumba n'ekibinja ekya rescuinga, byonna mbirina. Ani yali Kony? Bonna we bali balumiriza. Ani yali Kony? Temujja kukolera bitiibwa ku baana b'abantu. Mmwe basajja mmwe, mmwe Bakatumba Wamala, ebyo ebinnya ebyekitundu ebyo bikulinga ebyabijirwa. Tewali wano okukuwa kitiibwa nga mututirimbudde. Kanatta aliwo omutuuze w'emukono mbu nkoze emikwano emukono ŋoŋoŋoŋo. Ani yatta abantu? Ate ojja kukafuna, ojja kukafuna. Osaaga. Nkugambye omulimu gwa Museveni omukulu gwe gw'okutta original form n'aleeta duplicate. Ekirala, ebizibu bya Museveni yabitutikka ne bibeera ebizibu by'eggwanga, obunafu bwe n'abututikka bubeere obunafu bwaffe, okwagala kwe kubeere okwagala kw'eggwanga. Twababuuza wano KDF version, Museveni yali tannajja, eggwanga lyali teririna gye liraga. Ebyo byagamba four principles, ideologies of NRM, obusiru bwa NRM yabufuula agenda y'eggwanga. Yali tannaba kujja, ayagala kutulaga nti ye yalwana ennyo okutandika eggwanga Uganda. Uganda yaliwo, Uganda yali eraga watukompeyalinge ideologies za NRM n'eggwanga gye lyali liraga kiki ekisinga. Najja n'agamba mu bintu byasinga okutukwatiramu Pan-Africanism, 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 Pan-Africanism. Museveni bw'omuwulira ayogera nga simanyi mbu naavumirira abazungu, naye nga y'emu ku kidomola ky'omu Africa abazungu kye basinze okukimiramu amazzi. Ebimu ku kidomola kya Africa, mu Africa ekidomola kya Africa kye bakimiramu amazzi abazungu, ye Museveni yeeguze obuganzi mu bazungu n'asitula Africa yonna, n'asitula minerals, n'asitula boundaries, n'asitula n'omusaayi gw'abaana ba Africa n'aguwayo mu bazungu ye asobole okufuga. Naddira kituufu, Bayibuli egamba anaasabiranga Isirayiri omukisa naamuwanga omukisa, era ye principle Museveni gy'ayagala okuyimiriramu nti bw'owagira Isirayiri Mukama akuwagira. Eyo simbo gy'akola okutwalayo abaana, alina kyajjayo spiritually, naye era alimba, alimba. Tugenda kugenda mu maaso ga Katonda tuwuze, tetusobola. Katonda wa Isirayiri ajja girwanirira mu buli mbeera yonna. Isirayiri katugisabire omukisa, naye ekyokuwaayo abaana baffe ffe tutirimbulwe, Katonda talya nguzi. Tebakulimba nti Katonda alya enguzi, nti Museveni yawadde Katonda ekindaazi, ffe no tuboneebone tufe olw'okubanga Museveni yawaddeyo abaana mu Middle East. Museveni ebintu byakola bibaako ekintu, alina ekintu kyayagala okuwanuuza mu Bayibuli oba mu nsi ey'omwoyo, era kyayimiriramu aweeyo abaana ku sayidi ya Isirayiri, ffeeno tutirimbulwe. Ekyo nakyo tekijja kukola. Najja nagamba Pan-Africanism, naye ng'akwata abaana, akutta abaana b'eggwanga. Museveni atirimbudde abaana ba Uganda mu interest y'omuzungu. Abaana ba Uganda batirimbuddwa mu Somalia wano. Entalo Museveni zalwana nga tezitukwatako, naye nga ne sente ezivayo zize ng'omuntu eggwanga terifunamu. Museveni batirimbudde abantu e Congo wano. Entalo zonna ze bamutuma okugendamu n'azigendamu, azigendamu lwakuba bo baakoowa okufa, tebakyayagala kufa. Aa, Museveni n'awaayo abalina okufa bali bafune, ne Museveni asigale ng'atufuga. Kyova olaba abadde atusala nga tewali na kimugambwako, kubanga bajja ebyobugagga mu Congo. Ebyobugagga bya Congo bye bajja e Congo byebikuumye doola ne pawundi okubanga nga ze zikyafuga ensi yonna. Waliwo ensi endala ezirina ssente enzito naye nga tezikola ku world market. Genda okebere ssente ya Oman, okebere ssente ya Kuwait, okebere ssente ya giragenda ozikebere n'ensi kyendala. Okimanyi ekikumi kya Kuwait kisinga ddoola obuzito, naye tekifuga nsi. Ebyobugagga bye bajja e Congo, e Uganda, ezo ensi bbiri bye bikuumye ddoola ne pawundi okubanga biri waggulu, bye bifuga ensi yonna, ate nga balina zi gold. Abo abasajja bagenda ne bajja eno gold, omusunsule n'atali musunsule ne bamutwala ne bamuteeka ewaabwe, nga basobola okumuyimirako emyaka 100 okuva kati nga tebagudde. Kyokka ate bakyasima. Kyova olaba nga Museveni bwe baazuula ebyobugagga ku Southern Sudan eri eyawamu, bamakinga sure nti bakozesa Museveni okukutula Southern Sudan edda eno, kubanga Bashiri kyali kijja batwalira obudde buwanvu nnyo okubituukako nga balina Bashiri. Ne basooka ne bakutulako awo, ne bazza eno ne bakwata amafuta n'ebyobugagga bya Southern Sudan, ebya Uganda n'ebya Congo, ne babigatta awo. Tewasobola kufuna mirembe nga Museveni akyaliko, kubanga twali mu butamanya. Kyova olaba ebintu bino tulina okubibavunaana. Bwe tubibavunaana baswala. Abo bo ekyokuswala bakyakirina, bo tebalinga Museveni. Bo baswala ne bagamba, "Owange." Kyova olaba bagenda bakivaamu kati. Kyova olaba Museveni ayongedde okubawa abaana baffe, ate tetusirika. Bayibuli egamba, "Abajjukiza ba Mukama temusirikanga." Era tetugenda kusirika, tugenda kusigala nga twogera, tugenda bikola, tujja mpaka lwe tunafuna. Bayibuli egamba nti omukyala ne yeetayirira omulamuzi n'amugamba, "Namula n'omulabe wange, namula, namula." Omulamuzi n'agamba, "Bannange, omukyala kammulamule ave ku mmeeza yange." Tugenda kufuna obwenkanya. Otegedde? Omulimu gwa Museveni gwe gw'okukwata abantu nga ye aleeta ebitalina makulu n'abifuula ebyamakulu, ebyamakulu n'abijjawo. Kyova olaba mu Uganda temuliimu kintu kiri productive fuulu. Sector zonna zikaaba kimu mu ggwanga Uganda. Laba abayivu, kubanga wali badde olowooza nti katusome tufunemu. Malwaliro yeze okugezesebwa, abagamba nti ekya gavumenti oku Kya ddoola e Uganda ziba wakati w'emitwalo 36 n'ana awo ebitambulira awo, naye sente ya Oman tekola katale ka nsi yonna. Neya Kuwait lwaki? Gold n'ebyobugagga ebirala. Era eriwo kati bano bagamba nti ekyokugjawo ensako ebadde baweebwa kiyinza okusajjula obuli bw'enguzi mu malwaliro, ng'abasawo bajja ekyojja mu miro ku balwadde. Bano baalina okugenda mu malwaliro nga ennaku z'omwezi 3, wabula n'ekibuli eno tebannagendayo. Katubirabe mu bujjuvu bwabyo. Oluvannyuma lw'okukuguka mu by'obusawo, abasawo bamala omwaka mulamba nga bagezesebwa mu bye bayize mu malwaliro ga gavumenti. Kati abasawo abaafuluma omwaka oguwedde baalina okusindikibwa mu malwaliro nga 3 omwezi guno batandika okugezesebwa. Bulijjo bano baweebwa ensako ya 1,000 buli mwezi okubayambako okweyimirizaawo nga bali mu kugezesebwa, wabula ensimbi zino gavumenti yaziggyeewo. Nga beeyambisa ekibiina ekibagatta ki Federation for Medical Interns, bagamba si bakugenda mu malwaliro okutuuka nga gavumenti esaza eggoye ku nsonga zaabwe. Ffe twadmittinga abalwadde, ne tukola ki, ne tubaaga, ne tukola operation, okulongoosa, ne tukola ki, ebyo byonna. Ebintu ebikwata n'obulamu bw'omuntu. Kati tosobola kukwata egyo emirimu ogiwa omuntu akyasoma. Omusomi ye akola newakola ensobi tavunaanyizibwako. Nga batugamba nti singa 14 tetugenze tufudde. Naffe nno bwe tutyo naffe tubawa amagezi nti okutiisatiisa tekigenda kuyamba nsonga eriwo. Kyokka kyategeerekese nti ensimbi zino zaakusigala nga ziweebwa abasawo bokka abasomedde ku ssente za gavumenti mu matendekero aga waggulu. Abasawo bano kino bakiwakanyizza. Emirimu gye gimu, kati lwaki mufacilitatingako bano bokka nga n'abasinga babadde babeerawo okusoma kwabwe kubadde kubeerawo through a loan scheme. Katusooke tusimbewo awo akati. Bagambye kusasulako bokka ababadde ku gavumenti sponsorship. Jjukira ekyo bakiteekawo ne bawa abaana baabwe be babadde baweerera. Nakugamba kigenda gendera ddala mu maaso. Nakugamba ebiseera ebyo owa pe simanyi pi biki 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 ebyo mubijjukira binabagamba nti tebagenda kukuwa okujjako ng'osomye kino simanyi pe simanyi pc what stroke submass. Kati bo okuva Museveni lwe bazimba yunivasite y'Embalala ne bagifuula yunivasite ya science ne bateekayo abaana baabwe bebajja bwe batuuka awo we wadda ssente, buli we batuuka awo we wadda ssente, abo be baweerera, abo be baakola ki. Kati bwe batuuse okufuluma abo be basasulwa. Okitegedde? Naye batuleetera ebyana ekisooka bisiru tebimanyi n'okumwa obumwa enkwawa pulobulemu. Abo be bapikaapika omulimu gwabwe. Kati olwaleero mbadde njogera n'abantu b'oyo omunnamawulire oyo eyafudde neyagudde Kabenje ne Makona, bamubaaza ebintu byonna babitutte byonna, naye baziise kipampagalu. Oyo omuvubuka oyo abadde akola kuki ku NBS kuki si be baba babadde tebafaayo ku nsonga z'eggwanga. Bazadde be balina obulumi, omwana waabwe bamuggyemu ebintu byonna ne babitwala. Omuzadde n'aweerera omwana, abasawo bakaaba. Abasawo bakaaba, abasomesa bakaaba, abalimi bakaaba, ababoda bakaaba, abavubi bakaaba, abasirikale bakaaba, ab'omu diaspora bakaaba. Museveni yatukoledde ki bukyangajja? Nedda, Museveni mumpeeyo. Nabasaba ne mbagamba mutuweeyo ekintu kimu Museveni kyatereezezza. Amakubo mafu, tegakoleddwa, ge yasangawo gonna gawomogose, gaweddewo, talina gataddewo. Bw'omugambako ayogera ku ka Northern Bypass ne Southern Bypass, ako kake bw'aba akayitamu tewali atambulako. Eyo escape route ye. Amakubo mafu, amasomero mafu, amalwaliro mafu, amasanyalaze tetulina. Omukazi yagambye bannaye mugambe malaaya eyo ey'omu UCDA ani US what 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 LCDB kibi kibi guli ey'amasanyalaze, bw'aba agenda mu bushambanyi, bw'aba agenda mu bwenzi, ebisumuluzo abireke ewaka. Malaaya esiiba mu bwenzi, buli lunaku esula mu bwenzi, bw'eba egenda ekwate ebisumuluzo ebireke ewaka, ffe tuwa amasanyalaze kubaggalawo sitowa n'agenda. Amasanyalaze bukyangajja emyaka 40 tetulina masanyalaze, wabula tetulina bujjanjabi, tetulina malwaliro, tetulina masomero, tetulina security, tetulina ddembe lya buntu. Kati Museveni kikyakoze, labayo omulembe gwa Amini bannaye n'ebyokwogera oba bannaye nkole ntya. In order to promote sports in Uganda and Africa at large, General Idi Amin Dada invited the legendary Brazilian footballer Pele to come to Uganda. This was through the Federation of Uganda Football Association, and this all happened in February 1976. 1976 Amin apromotinga ebyemizannyo. 1976 Pele ye yali Messi ow'ebiseera ebyo, ate bonna ba Argentina. Gundi mu Brazil Pele si kyekyo, eh, oli yali gundi Maradona wamma omu Argentina Maradona. Pele mu Brazil n'amuleeta to inspire abalenzi abaaliwo abato ab'ebiseera ebyo. Amini boxer, Amini boxer, ebyemizannyo ne bibuuminga Uganda n'eyitimuka ku mulembe gwa Museveni zero. Ebyemizannyo bifu, ebyobulimi bifu. Omwana yagambye bannange, saalabako jjajja wange ng'asimba emmwanyi, naye emmwanyi awaka zaaliwo nga kukoolako bukoozi nga tetufuuyira mmwanyi. Kituufu nga tetubikka mmwanyi, tetuzisiiga bizigo, tetuziwa mata, naye kati emmwanyi tusimba emmwanyi naye emmwanyi zibuze. Buli muntu nasala ebbeedi emmwanyi, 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 emmwanyi ziri luddawa? Luli tebasimbanga mmwanyi ng'emmwanyi weeziri, kati tusimba emmwanyi, emmwanyi teziriiwo. Gavumenti poliisi ebyo byekola Museveni ekyo kyekyamuleeta. Njagalayo omuntu wa NRM bannange atubuulireyo ekintu kimu Museveni kyakoze eki bamuwananga ku bya security buno obutebenkevu, abantu babakubye obutayimbwa ku kkubo babamazeewo, teri fayiro neegi. Abantu babakubye amasasi mu Uganda babamazeewo, teri fayiro neegi, teriyo. Bino ebya Susan Magala byonna bya bulimba. Abatta Susan Magala bali mu gavumenti mwennyini, Museveni ne famire ye bebatta Susan Magala. Kati Museveni atuyambye ki? Ebyobululu nkugambye, babbye obululu ne babbye obululu ne babba n'obwomu mugongo. N'olwaleero obwa chairman buganye tebunnaggwa. Laba ebiriyo. Urban Council ekyalo ekisangibwa mu ggombolola y'e Nabweru munisipaali ey'e Nansana bali mu kusoberwa oluvannyuma lw'abantu batanategeerekeka okumenya ofiisi ya ssentebe w'ekyalo ne batwala ebiwandiiko omuli ne sitampu. Okulonda ssentebe w'ekyalo kino mu kalulu akaaliwo omwezi oguwedde tekwaggwa mu mirembe era ng'akakiiko k'ebyokulonda tekaalangirira muwanguzi. Abatuuze bakyasobeddwa kubanga tebamanyi oba tebamanyi tebalina wa kuwaaba misango egibeetuumyeko kati. Eno ye ofiisi y'ekyalo Kirugoba Village Urban Council esangibwa mu ggombolola Kampala wakati, eyamenyeddwa abantu Kampala abatannategeerekeka Metropolitan. oluvannyuma ne bakuulita n'ebiwandiiko bya ofiisi eno omuli ne sitampu. We tutuukidde ku kyalo kino nga kufulu zikasukiddwa bbali kwossa n'ebifunfugu bye bamenye. Ekyalo kino kibadde kikulemberwa Saulo Kikwa okutuusa okulonda okwabaddewo omwezi oguwedde wabula nga kuno kwawedde teri alangiriddwa olw'emivuyo egyetobeseemu. Ffe twabeera mu layini omusana ne gutoza essaawa bbiri, teyatubala nabali ababe teyababala, yagesinga bugesinzi mbu Saulo simanyi 26 simanyi oli mbu bina mu ebina nga bijaba nga nono yali mu lukaaga. N'aleeta abayaaye ne batukubira wano eno dakiika emu woofiisi yaffe Tusaba bagimenye. kuddamu Ayinza kulonda tukamasa amazima atya nti geeyoleke. kumenya woofiisi si ye yagimenyezza kwekyo kye yakolako Ebyo biri wonna. Ffe tuli bantu ate bwe tulonda akakiiko ka chairman ye palamenti gye tulina eyaffe ku kyalo. MP ayinza obutatugasa nnyo oba abakulembeze abalala naye chairman omutu owoku ground yamanyi poloti yange weyita. Abatuuze bagamba mu kulonda waaliwo ekibinja ky'abavubuka ekyajja ne Wulira kitandika waawo, nnyo wulira okulonda waawo. oluvannyuma lw'okulaba nga Saulo Kikwa abawangudde ekintu ekyaviirako ab'akakiiko k'ebyokulonda obutalangirira muwanguzi. Twali tukyali ku layini Awo. nga tusimbye layini tebabala muntu n'omu, ab'ebyokwerinda ne bajja. Awo. Awo ebintu bye yatabukatabukira byonna byonna. N'olunaku lwe twalonda lwe. Ab'ebyokwerinda ne bajja ne batabulatabula okulonda. Ab'ebyokwerinda mu Uganda yonna, kabeere akalulu kalyako bwa pulezidenti, kabeere akalulu ki, ab'ebyokwerinda be batabulatabula eggwanga eryo. Ab'ebyokwerinda be babbi. Ab'ebyokwerinda be babba ente z'abantu. I repeat, obubbi bw'ebisolo bulimu ab'ebyokwerinda, obubbi bw'ebisolo bulimu abalamuzi. Tebakwata muntu mutuufu abba bisolo mu kitundu, tebakikulimba, kubanga DPC poliisi ebeera ekimanyi. Wabula abeera owa nuupu mu kitundu ekyo gwe batwalayo omulamuzi n'amusiba nti yabbye ente ya gundi. Bwe batyo eyo eyo ewatali kamera eyo mwankole nawanawo eyo nakasongola, bwe batyo bwe bakola abaana ba nuupu. Bakukwata, bateekawo ne poliisi namba ya erwanyisa obubbi bw'ebisolo nga yebba ebisolo. Bw'oba oyagala okukimanya genda ku poliisi y'ebibira. Ebibira biri ludda wa Museveni bye yasangawo, naye yali yakatuuka n'ateekawo NFA n'agiteekako ne poliisi kukuuma bibira byonna biweddewo. Buli awaali ekibira yagabirawo Abanyarwanda. Omunnayuganda tokkirizibwayo, naye Omunyarwanda azimbayo ye n'abeerawo n'alimawo emmwanyi. Era balina amasamba g'emmwanyi gava kuno n'eri, wabula ne bagamba emmwanyi ezaalimibwa awaali ekibira tezijjanga kugulwa. Bakulimba. Abanyarwanda z'Abanyarwanda. Naye osanga Omunnayuganda ng'awagira Museveni. Obwa chairman mu Uganda yonna miranga myereere. Akalulu akaali ak'omu mugongo, akabadde ak'omu mugongo, ab'ebyokwerinda abakuumaddembe be batabangula emirembe mu ggwanga Uganda. Obusawo bufudde lwa obusawo bubuno gundi mbadde mbalaga bufudde nga art industry bwe gundi bwefudde. Waayi abasawo abalina passion ey'obusawo tebabakkiriza kugenda mu busawo, baleeta alina passion ey'okukama gwe batadde mu busawo. Kyova olaba buli awali eddwaliro lya gavumenti abasawo abaliwo, badokita, bannansi, bani, ennyindo bwe ziti. Balooya bonna bonna babuutikiddwa bannyindo bwe ziti, naye ate nga passion yaabwe bambi eri walala. Bw'obateeka eri basobola. Abo abasajja senga tubadde mu Uganda eyina ne babeera mu passion yaabwe ne balunda, ogwe n'ova eno n'ogenda eri n'olambula ebyabwe noweesiimisa n'okoppayo naawe n'ojja n'olunda eno. Abasajja balina eyo ye passion yaabwe. Ajja abakakatika wano, abakakatise mu poliisi, kyova olaba tebasobola kuzuulayo kintu kya bubbi n'eki. Nze nga ndi DPC waawe Lugoba, ezo kufulu ezo ziriko DNA, ani yazikutteko, ani yamenye, ani yagikasuse. Very simple, ekyo kyangu nnyo. Nga ndi wa poliisi, ezo kufulu ezo, olujja olwo lwamenyeddwa, ffenna ffenna baatuggyako ebinkumu. Mu ssaawa 6 mba mmaze okubabuulira ani yamenyewaawo. Awo nno we tutuuse mu Uganda. Tebinnaggwa okulonda bassentebe b'ebyalo ebitundu bingi wakyaliwo enkaayana. Abaalondebwa bakugamba nti beetaaga sitampu batandike emirimu gyabwe. So nga n'abaaliko nga tebaabazzaayo bakugamba nti sitampu tebagenda kuzizzaayo. Bino byonna by'owulira obisanga Uganda. Katooke yo eyabaddeko baamuggyeeko. Naye bw'agenze okukeera ku makya ng'omupya olwamukwasizza woofiisi yasanze bagimenye, ng'ebintu byonna babitutte, nga ne sitampu y'ekyalo teriiko. Kitegeeza nti eyagitutte teyagitutte kugitunda oba kugiryamu binyeebwa. Yagitutte naye ayagala abeereko ne ka woofiisi ke w'alamulira. Ogenda kusanga ebitundu nga birina bassentebe babiri olw'ensonga nti waliwo abo abaali baagalwa abantu ne babalonda, naye ate waliwo n'abo abaali bayaayaanira obuyaayaanizi ebifo nga wadde tebaayitamu baakozesa amaanyi g'emmundu ne balangirirwa. Kati mu Uganda we tuli. Bwe tujjukirako Mwami Museveni ekyamutwala mu nsiko, ye akugamba nti yalaba ng'ekibbabululu kisusse n'ayagala okuyamba eggwanga likulemberwe ng'omuntu oyo bannansi gwe basazeewo nti y'alina otukulembera. Era mu mwaka gw'olukumi mu lwenda kinaana bwe yali ayingira ensiko, yagamba nti ye agenze kulwanirira Paul Kawanga Ssemwogerere. Mu kiseera ekyo yalangirirwa ng'owookubiri wadde nga kigambibwa nti ye yali akutte ekisooka naye Obote n'akumpanya obuwanguzi bwe. Ono yatugamba nti agenze mu nsiko kuzza mirembe Munnayuganda asobole okuba nga n'eddembe lye eryesalirawo nga gw'alonze y'alina omukulembera. We butuukidde olwaleero bikyaliwo nti abantu basalawo nti gundi y'alina otukulembera naye ate ne weesanga nga balangiriddemu oyo alina amaanyi oba alina ssente okukira ku balala kubanga agulirira okuva ku bakozi ku b'akakiiko k'ebyokulonda abalangirira ani awangudde kati abantu ne bakkakkana nga tebafunye bwenkanya nti twagala gundi naye olw'okuba bamusinga ku ssente tasobola tukulembera.